Mu mawulire agakagwawo breaking news waliwo accident egudde mu bitundu eby'embikko era nga wetwogerera abantu basatu be bamaze okubanga bakakasibwa nti bano bamaze okubanga bafiira mu kabenje kano nga bwe ngenda okubanga nkutegeeza mukutu gwa Red Zone TV webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira ate naba kubanga osubscribinga ku channel yaffe kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification ogenda kubanga ate tomisinga nsonga yonna ku Facebook gyetuli ne ku TikTok gyetuli sayidi zonna tubeerayo nga ate tukutuusako updates amawulire gonna okwetolola eggwanga erya Uganda. Kakati genkuleetedde mawulire si malungi oluvannyuma lw'okuba nti waliwo ekimotoka ekigudde ekikoze overturn kigudde ate mu bitundu eby'embikko nga bwengenda okugamba wabula nga abantu basatu tebasobodde kubanga balutonda newankubadde nga ate waliwo abalala abatwaliddwa ng'embeera si nnungi yadde eddakiika ne mu ssaawa zibadde nga 7-8 emisana g'olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 16 omwezi gwa 2 omwaka 2025 mbadde sinaba kubanga nfuna information esingako wano naye nga amawulire mbadde nagategedde dda gwa zaatugoberera nabikutegeezezzaako dda nti ngenda kujja ne breaking news amawulire agatali malungi. Wuliriza kigambibwa nti abantu basatu bamaze okubanga bafiira mu kabenje kano kagudde mu katawuni ke bayita Mbikko Trading Center ku luguudo olugenda e Jinja emu abamanyi Jinja Kampala Jinja Highway kakasanga mutegeera bulungi nnyo Fuso nga eri mu kika kya Mitsubishi Fuso truck eri ku namba UBF 1064 emmotoka eno evudde ku kkubo ne yeefuula emirundi n'emirundi neegwa mu mwala evudde ku kkubo neegwa mu mwala ne yeefuula emirundi egiwerako. Akabenje kano kaguddewo mbudde bwa kumakyakya kyawo wabula abantu basatu tebasobodde kubeera nga balutonda yadde eddakiika n'emuggwa mpuliriza wabula genda mu maaso n'okubanga ate oteeka obubaka bwo mu comment section ng'era bulijjo tujja kubanga tutambulira bwe tutyo mpola nkyakuwa updates wabula nga nkyagenda mu maaso n'okubanga nkutuusaako kkiriza nsooke neebaze mami waffe mama Kevin okuvaako Switzerland omukyalo oyo bambi agoberera nnyo naddala ensonga eza struggle mu ggwanga erya Uganda bambi yasigala sayidi eyo eya Switzerland naye ate agoberera nnyo na buli muntu yenna agoberera omukutu ogwa Red Zone TV gwe tutambudde naye ebbanga lino lyonna mbeebaza okubanga mukyagoberera kakati katudde ku mulamwa. Wuliriza tukyagenda mu maaso. Kigambibwa nti akabenje kano kaguddewo mbudde bwa kumakya era abantu basatu nga mwemuli ne driver abadde avuga amanyiddwa nga John Rubega ono nga musajja mukulu bambi myaka 4 Rubega John yabadde driver w'ekimotoka ekigudde ekivudde ku kkubo era kigambibwa nti bambi tasobodde kubanga alutonda. Mulimu omulala abadde passenger abadde nga bamuyita batya bamuyita Tani Boy babadde bamuyita Kamoga Robert ono naye tasobodde kubanga alutonda ku myaka gye 29 naye ekimotoka bwe kitibwe kisaanyizaawo obulamu bwe. Kubaddeko n'omwana omuto bamuyita Mbabazi Innocent ono ye bambi abadde musaabaze bamututteko butwazi nga bw'omanyi yasanze emmotoka ku kkubo muntwaleko n'afuuka muntwaleko nabo ne baba bakisa bambi ne baagala babeere nga ate bamutwalako okumutuusaawo oba oliawo yandyagadde okubanga agenda. Kakati amawulire ge tufuna galaga nti beebo abantu abasatu abaakakakasibwa nti bamaze okubanga ate bafiiriddewo kyokka bano bonna babadde bava mu bitundu by'emubende naye wuliriza bafiiridde ku luguudo olugenda e Jinja babadde ndooza bali mu ku mirimu gy'abakama baabwe bafiiridde ku luguudo olugenda e Jinja naye nga bonna batuuze mu disitulikiti y'emubende oba gye badde bavudde oba badde babeerayo bubeezi oba babadde bali ku lugendo lwabwe oba kibadde kitya naye embeera bwetyo bwetambula. Omwogezi wa poliisi mu kye tuyita Sezibwa region amanyiddwa nga SP Helen Butoto omujjukira omukyalo oyo namukuwako ku mawulire era agaagwa sayidi eyo yagambye nti okunoonyereza okutandikibwako kukyagenda mu maaso era kigambibwa kibambye emmotoka eno yabadde ekoze kye bayita overspeeding okusinziira ku mwogezi wa poliisi Helen Butoto kyemmotoka yabadde edduka ewenyuka buweewo era kiyinza okuba nga kyekyaviiriddeko akabenje kano nga kyaleetedde driver okubeera nga aluzinga control bw'ati emmotoka n'emuva mu mikono neeba nga yakkiridde paka mu mwala nno nga bwe yagudde mu mwala yeefudde emirundi egiwerako neeba nga ate teyasobodde kubanga ataasa abantu be naye yennyini obulamu bwe nga bwe babadde mu kimotoka. Authorities transported the bodies to Jinja Hospital mortuary for post-mortem examination while efforts were underway to clear the wreckages. Nga kigambibwa nti ab'obuyinza wano tuba tutegeeza poliisi nga bulijjo era nga bwe batera okukola bazze bukubirire nga balinga be bagambye nti bano bawonye naye nga kigambibwa nti eddakiika ze bamaze nga tebannatuuka ebyo sijja bigenda mu kisinga obukulu kuleetedde mawulire.
Police n'abo buyinza bazze ne bajjawo emirambo esatu nga bwe nkugambye. Omulambo gwa Innocent Mbabazi ow'emyaka 16, omulambo gwa John Lubega abadde driver ow'emyaka 40, n'omulambo gwa Robert Kamoga ow'emyaka 29 abadde akola nga Tandy Boy. Babatutte mu mochale eya Jinja Hospital. Edwaliro ekkulu e Jinja gye babatutte ne babanga ate bagenda maaso n'okukola kye tuyita postmortem, okugenda maaso n'okuba nga beetegereza beekenneenya n'ebirala ebifaananako bwe bityo. Poliisi eyogera ebigambo bingi nnyo, oluzungu luba lungi nnyawo olwa poliisi naddala nga batuuse mu mbeera ey'akabenje. Postmortem n'ebirala ebisigadde bwe batyo bwe babatutte mu ddwaliro ery'ejjinja. Wano ne batugamba police urged motorists to observe speed limits and exercise caution to prevent similar tragedies. Poliisi erabudde era neetegeeza abagoba b'ebidduka nti bambi mukendeeze ku kuvugisa enkimama, mukendeeze ku kuvuga endiima, obaolyawo mujja kuba musobola okukendeeza ku bubenje obwefaananyirizaako bwe buti. Kakati gwampuliriza ku mukuto ogwa Red Zone TV ke mawulire gembadde njagala okubanga nkutegeeza nti akabenje kagudde ku luguudo olugenda Jinja okuva e Kampala mu katundu ke bayita Mbikko. Abamanyi Embikko Trading Center, emmotoka Fuso Mitsubishi eri ku namba UBF 164 evudde ku kkubo n'eyingira omwala, era bwe yingidde omwala ne yeevuunula emirundi egiwereddeko ddala. Bambi abagye baddemu bonna ne batasobola kuwona. Ensonga lwaki tukuleetera amawulire gano, oyinza okuba nga mu bantu bano oyinza okuba olina gw'omanyi, sinakindi ayinza okuba nga muntu wo naye nga tonnamanya oba nga abeewaabwe tebannamanya, ate ng'oluusi kiyinza okuba nga kijja kukolamuko ku makulu singa ofuna amawulire gano okuva ku Red Zone TV n'oba ng'ogongerayo. Amannya nja kugaddamu. Abadde avuga emmotoka eno UBF 164 bamuyita John Lubega ku myaka 4, yabadde driver. Abadde asuubirizibwa okuba nga ye Tandy Boy bamuyita Robert Kamoga myaka 29, oyo naye talutonze. Then n'abadde alinga omusaabaze mwana muto myaka 16 bamuyita Mbabazi Innocent, oyo naye talutonze. Kigambibwa nti bano bonna batuuze mu district y'e Mubende era gye bavudde bagambibwa okuba nti gye bavudde ababadde balayika balina emirimu gye bagendako bambi gye batasobodde kubeera nga batuuka oluvannyuma lw'okuba nti emmotoka gye babaddemu yeefudde emirundi egiwereddeko ddala n'ebasuula mu mwala paka bwetyo n'eba ng'esaanyizzaawo obulamu bwabwe. Ayagala okumanya information esingako wano, kigambibwa nti abafudde batwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ejjinja. Bw'obanga obayinako akakwate obanga obamanyi gy'oyinza okuba nga obasanga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku dduwa okuvudda nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomebwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.